Gravity ekintu kiwakoze kibi nnyo. Gravity omutujju laba mama wo atunulanga ankobe. Gravity funira ku mama wakaziga akamwerusa negwe mama atunulanga nkima atunulanga ankobe omulese mu public omulese mu lujjude mbwe omulese mu chifu linge. Gravity omutujju siri chaliwo sirina kingatta naawe siri mukwano gwo ate era sikwagala nga n'ensonga eyakunkyaya kwe kuwalampanga bayimbi banna abatakuliiko naddala mu kaseera ng'olinayo ekivulo ekikutuddemu naye weewaawo siri kyaliwo wadde nga sirina kingatta naawe wadde nga sikwagala wadde nga siri mukwano gwo ekikwatagana ku maama w'omuntu ntabuka era buli lwe ntunuulira omuntu avuma maama w'omuntu mba mpulira nga avumye nze yafiisa amagufa ffe tuwammanta bamaama n'ogamba singa maama abaddewo n'ofuna nnusu 10 n'ogamba waakiri naalifisizaako nnusu 3 ne mutwalira n'alyamu akatooke bw'ofuna essanyu ojulirira maama wo kyokka nga ne bw'ofuna okusoomoozebwa ojulira maama wo n'oga singa maama abaddewo ne mbimubuulirako singa maama abaddewo ne mmugwako mu kafuba naŋŋumyagumya singa maama abaddewo naŋŋamba nti kijja kuggwa kyokka ate era ne bw'osanyuka ennyo era ofuna amaziga n'ogamba n'olukumi lwenfunye singa abaddewokko ne muweerezaako 3 ne tugabaniranga waakiri wakati ne maama wange nti ffe abatalina bamaama tujulirira bamaama n'otuuka n'okubeera wano mu buwaŋŋanguse n'owulira nga kikuluma okuba nga togenda nkokulima nnyoko oluvannyuma lw'emyaka ebbanga ly'omaze mu buwaŋŋanguse n'ogaa sigenda nkokulima maama nti ffe tujulirira malaalo naye n'ojja olaba omwana ng'ali ku maama wa munne amulika amukalakata atalina kyamukoze atalina gwamutidde atalina kyamubanja in the name of okunoonya views likes ne comments. Gravity omutujju uliriza bulungi omwana oyo tomutwala ku poliisi kumusiba tomutwala yadde mu kkooti omuwawaabira funa kkooti eyiyo funa abeeri panda ofune ba kifeesi ofune ba kasolo group mukwate omwana oyo mukume ekyoto ekinene mukiteekemu omutayimbwa gubabirire bulungi n'okumyukirira gumyukirire guti mugumusonseka emabega mugumuyiseeyo bwe mumala okugumusonseka emabega nga n'obulumi tebunnawola muyite kulisi mubiru amukoleko emikolo bw'amala omukolako emikolo mumutemeko akakono ak'okubiri bwe mumala omutemeko akakono ak'okubiri mumutemeko n'okugulu kumu asigaze okugulu oku nga talina mikono gyombiri yoyo wante asigaze okugulu oku nga talina mikono ng'okugulu ate asigazza kumu kale abeerere ddala omulema atuukiridde bannange nazzi kuno nga bannaffe abaliko obulemu nga tuba tukwasa ekisa nga tubakwatirwa ekisa era nga tubaagala nnyo ng'era bwe tubaagala era nazzi kuno nga bw'osanga omuntu ali mu bwetaavu kikkakatako okumuwaayo k'omuwaddeyo naye lumu nali ntambulako ne mukwano gwange Kalema Fred awo ku mini price e Kampala ne tusanga abasabiriza ne mbawaayo kye nabawaayo ne mugamba weeyo n'agamba omanyi kye baakola okufuuka batyo nze nakoowa abantu tomanyi bantu gye bantuusizza tonnyumiza nanyiikira nnyo Kalema Fred olw'ebigambo bye olw'obutayamba ate nga ye Katonda amuwadde naye ate kaakati leero lwentegedde nti oba osanga Kalema yali mutuufu kanaakaana emabegako kaali ku TikTok nga kakaaba mbo bakasondere ssente kagula omukono ne kakaaba naye enzudde ensonga lwaki abantu baagaana okukayamba ate era Katonda yayina ensonga lwaki akaana kano yakakolanga Kalema lwaki yakakolanga ka kikuggo Mukama Katonda akakonokono omwana ak'okubiri jangu okanone n'okugulu okunone okajjemu n'olulimi kubanga olulimi lwako kirabika kalukozesa bubi nnyo amaanyi abavubuka naddala aba TikTok ge mukozesa okwevumanga kale okwevuma kiri okke bavubuka n'abavubuka okwevuma kiri okke naye obuuke gwe waalibaddeko n'olutalo Gravity osobola omuvuma nti ofaanana Enkima kuba naye yagiyimba obuuke muvubuka munno wabula olutalo olutwale ku nnyina singa nkeera ne nkubuuza ti maama wa gundi yakola ki
Mama wani mama w'omutujju yakola ki singa nkeera n'okubuuza oyanikula ki mwana gwe singa nkeera n'enkubuuza mama w'omutujju kye yakola oyanikula ki amaanyi ge mukozesa okuvumanga abantu abatabaliika ate abantu abakulu singa ge maanyi ge mukozesa okwogera ku ddagala eritali mulago kuba eddakiika z'okozesa okuvuma mama wa Gravity z'eddakiika z'osobola okukozesa okwogera ku ddagala eritali mulago eddakiika z'okozesa okuvuma maama w'omutujju z'eddakiika z'osobola okukozesa okwogera ku bulyake n'obukenuzi z'eddakiika z'osobola okukozesa okwogera ku byenjigiriza nti ne bwe tumala okusoma tetufuna mirimu z'eddakiika z'osobola okukozesa okwogera ku nguudo embi z'eddakiika z'osobola okukozesa okwogera ku kiwamba bantu z'eddakiika z'osobola okukozesa okwogera ku kitta bantu naye abavubuka obudde bwammwe mubwokyezza mubwokye ng'ebyo bye mubwokyeramu bikosa mmwe mwekka naye nga muli kuba maama b'abantu muvuma nga muli kuba maama b'abantu muvuma ng'oli n'oweetunuzaamu essimu awatali kuswala yadde n'otafaayo nti ogenda kuweebula nnyoka eyakuzaala nti yazaala ekisassala naye nga weetunuzaamu ssimu kuvuma maama wa Gravity agende wa mu dduuka akyafunayo maama atali wuwe olw'okuba ayagala munyirivu apangise ba Madonna apangise ba Enya oba apangise ba Sirindiyoni babagamba nti be maama bange Gravity ali so proud of maama we tamuswalira era ffe twasanyusa okumulaba mulaba naawe tuggumira ne tukulaba wakakono atanyuma kulaba ow'engereka atanyuma kulaba naye ate Gravity okutulaga maama we Gravity agende mu dduuka agule maama mugenda natutuusa okwekanga bazadde baffe oli atunulye maama we amulabe nga tasaanidde kulaga bantu kuba wanaamulaga abantu bagenda muvuma nedda eno tegenda kubeera mmaanya ya nkoko bavubuka abato views muzikosezza bubi abaana ba TikTok views oba TikTok app eyo mugikozesezza bubi musobola okukolamu ekisingakaawo naye Gravity omutujju notowaaba ono mwekolereko kiri understandable fumita oluwajja emabega olubabiridde omutayimbwa bwe wakajja mu muliro omala oyite kulisi mubiru akabotole ate mumala mukatemeko akakona ak'okubiri bwe mumala mukatemeko n'okugulu waliwo nno omujega agenda okugamba kenge ovuma Museveni kenge ovuma Muhoozi nze nvuma atutta nze nkozesa bivumo ye akozesa mmundu nange kyekyokulwanyisa kye nnina ate era simuvumangako nti olinga embwa mubuulira mazima nze ndinabirwamu yekyo kyali nze kyemmulaga waliwo agenda okuga nti ovuma Muhoozi obutami Muhoozi yangoba mu ggwanga yakuba Jamushidi kavume essasi mu kugulu ng'anoonya nze oyagala nze mumukolere ki ate era mutamiivu okitegeera kakati omuntu akozeeko obulabe yokkirizibwa naye maama wa Gravity omutujju kati ndagaako nti oli mutujju I dare you kati ndagaako nti oli mutujju